So jaja gotuna yagino banga atukulemberamu. Ono omuwala omuyita otya alieri yatusinze okujja tukulabe. Muwala wange. Gwa mzalo. Ate ono yeje tugendo gendo kuwa birthday. Oya mwa surprise kubanga ayamba ye nnyo. Yamuyamba nnyo. Yasinga muyamba muki. Kati oba mbeera mulwadde ayamba nyingi bana school fees bwatyo ayamba nyingi nnyo. Tusala nayo wano guno omuggae. Twasomanga mu ssomero nga batugamba omugga ogusinga okuba omuwanvu guugwo. Mwine Uganda, tukwa nilizo kufaibu eru, iranga tulibete ftefu okutambuza. Tino manjirivu mkufuga, atena kumiwendo, eji sunny day. Katino, gwe itazo kupikinga kuchisawi, okutuse wake uo, tuwe yune. Atena nawe, ateka teko gende weru, tuwe kwate, tukutambuze, okuvira dali waka, paka kuchisawi. Katino mwana tu, tudamu kumenyika na migugu, nge ntambula weri, tukubire kusimu, noti msambu noti, nkaga mumusa. Sanvu chenda munya lusanvu abiri mumwenda oba noti msanvu munana abiri mumwenda atano mobili chikumi atano mutano kale omukutu gutanti kwetulinze sonko Muhammad musibya mutya banywanyi obulamu bugamba butya tuli mukubo tugenda Jinja munako olwalero wano bayitawo mbalala mukono tweyongerayo mu maaso tugenda Jinja mu kibuga kye Jinja. Tuina munafe mtendo bayita ba Kadaama akolera mu kiyumba asinze ebweru w'eggwanga yo gye yasinzidde natugamba tugende tuberenga tubaako omuntu omu owenja olumbulamu bwe tumukyalireko alina bingi bye yamuyamba ng'akyali wano eggwanga lya Uganda. So leero mazaalibwa g'omukulu gwe tugenda okulaba omwami ayitibwa Rogers. So yatusabye tugende ku mazaalibwa g'omwami Rogers tutuukeyo tubeera ate nga tumugamba nti happy birthday. Tumujja tulaba nga tulina keeki gye tunaaba tulina maaso awo tulina n'ekirabo ekirala eky'embuzi n'akabege gye tugenda obeera ate nga tutwala tuwe omukulu ono ng'ekirabo okuva love okuva eri omwana omuwala ali eyo eyamuyambako wagamba alina bye yamuyamba bingi mu bulamu bw'ensi eno kati so yasazeewo leero ate tubeere nga tugendayo tugende nga tumukyalirako tumugambe nti happy birthday. So wano we tugenda tugenda Jinja lye kkubo lye tulimu tusimudde waffe bweyogerere budde bwa kalya semaya samayanzi kyenjogedde kituufu ddala saawa zibadde zigenda oyingira omukaaga ne tubanga tweteeka mu ddene tubeera ate nga twolekere Jinja. Mujja kuddamu okutulaba nga tuli mu kibuga kye Jinja nga tulina abalala bagenda obeera nga tebatwegattako batutwale ewali omukulu tumukolereka surprise nga tumugamba nti happy birthday mukulu Rogers era keeki yiino tugize nayo tugisale ffenna era tumusimbe n'ekirabo eky'embuzi tugenda okubanga tusanga ejjinja wano mbuzi yavudde soroti ne twamaze dde communicating nti rodi yamaze dde okubanga ate embuzi yaffe ne etuuka mu bitundu eby'ejjinja. Nze Songo Muhammad kale muneeyungeko tubeere nga tutambula ffenna nga tugenda ejjinja. Myra Angel aliko kamera nyongera bajukiza ntukola airport pick up so osobola okutambulako naffe mu ngeri emu oba endala bw'oba ng'okomawo wano mu ggwanga lyaffe erya Uganda osobola okuba ate ng'otambula naffe ntukuvuga okuvujja kuva ku ssaawa entebe ne tukuleeta ewammwe waka paka ku mulyango ne bwolibaoddayo you fix stay or keep communicating era tuyinza okuyambako mu mbeera y'emu okulaba nga yetukuvuga okuba nga tukuzza ku kisaawe. Betty's Touch and the Beauty Studio basange babuloba ku nsonga y'okunyirira makeup w'omulembe okunyirira okushanana. Betty apangisa gomas ez'oku mikolo, Betty atimba ku mikolo, atimba n'obeera nga omukolo oba olunaku alwa ekitiibwa eky'enjawulo. Kale nze Sonko Muhammad katugende Jinja. Still on our way to Jinja. Tugenda Jinja. Tutegedde bulungi nnyo. Wano we tuli mu mabira. Ewalo mabira asooka. I remember lwo bane mabira ddakaawo maaso. So wano wandibanga lwo mabira asooka. Tuyise lugaza awo wonna. Kati so tuli mu mabira tugenda Jinja. Tugenda ku surprisinga
Awo mwami ayitibwa Rogers nga twasindikiddwa mukwanogwe waffe, fani waffe, omulabi waffe akolera mu mawanga g'Abawarabu, Kadaama, house manager, oba shagara, ekimu ku ebyo kyoyinza obeera ng'omuyita. So twolekera mu bitundu eby'ejjinja naye tujja tukola updates nga tubalagayo oba tutuuse. Eno n'oluguudo kuliko abantu abalima amajaani, kuliko abantu abalima ebikajjo and so on. Kati so right now tuli mu mabira So tujja banga twongera obakolera maaso awo paka tunatuuka mu kibuga ate eky'ejjinja. Then tugende tukola programu yaffe maaso okuluti mbeera n'ongotunula bw'oti. Naawe ali engo oyinza okwetaaga ekiyinza okufaanaganako nga kino oyinza okuba ng'otugamba. Tumutwalira cake just to tell him happy birthday. Amanye nti waliyo omuntu ow'enjawulo ali eyamulowoozaako. Bano si baagalana this time round. Bantu nti omu alina kyeyayamba ku muno olina agenda okkuba ekyeyo. So tubeera mutwalira ku cake tumugambe happy birthday. Tujja muwayoko n'ekirabo ekirala kyansolo embuzi nakabege. Okay, Mayra Angel ali ku kamera, so yongere okubeera ng'otugoberera nga tulumba mu kibuga eky'ejjinja. Ensonga Muhammad kale katweyongere. Wano wonna tuli mu Jinja naye waliwo wane wali Nile. Bw'otunula wano n'opande obugenda bulagirirawo oyongera maaso dda Jinja, bw'odda ku right odda Nyenga, bw'odda ku left odda Nalubaale ddaamu. Naye mulowooza mulengera olutindo olutindo lw'oku Nile luno mulaba ekifaananyi ekyo. So tugenda kusala Nile wane eno ate tubeere nga twolekera e Jinja mu town. Twagala nnyo ebiseera ebisinga omu gye tuba nga tutambula tugenda nga tubakolera links olwo abantu bafaamu abatulaba abali ewala ne bagenda balaba ki ekibakigenda mu maaso. Tusala Nile wano guno omugga twasomanga mu ssomero nga batugamba omugga ogusinga okuba omuwanvu guugwo. Waliwo olyo olutindo olukadde olulisaidi eri ku lefuti eri tunuza ku lefuti olwo ne wabaawo then ne luno olupya lwe tuyitako kati. So mulaba entindo zino nga yebaakola obuntu buno obulengerera ewala nga bulaba obuntu buno nga yebukka omuntu oyinza olowooza nti buwuzi naye bw'omala obutuukako womanya nti aguuma agawedde emirimu agawaniridde olutindo luneeno olwa Nile. Sentuba tulumba mu busoga abasoga gye muli waeyo nga mutulaba. So tumaze olaba nga tusala Nile saye tweyongera tugenda bbanga ate tuyingira ekibuga eky'ejjinja bulungi butereevu bulambalamba ate nga bwe tulaba ki ekigenda mu maaso mutugoberere tulabe engeri gye tugenda bbanga tusurprisingamu omuntu wa mukwano gwaffe eyatusindise nga asinzira mitala mayanja ali mu Buwarabu. Kale bwe tugenda wano mu maaso twolekera Jinja oba mu kibuga eky'ejjinja eno gye bayita Eastern. Is it? Yes. Okay. Kale katweyongereyo mu maaso. Munnaffe yatusindise tujje tugende tusurprisinge omuntu omu Kadaama kulya bweru wa jiwa tugenda ku surprising omu mbiti alo jask nina omukyala gwendi naye waneeno wano ogambe jaja bayitawo batya waneeno wano kasimingi wano Nile play wano kasimingi eri side eno eno Nile play kiri mu Jinja wano bayitawo Jinja kitundu ki Jinja kasimingi we bayitawo kasimingi ne Nile play tweyongere wano ebbali waliwo emmotoka ezitulaba ezijja twagala zitutataaganye oba koonooli ali ku kamera. So jjajja gwe tulina yagenda obanga atukulemberamu ono omuwala omuyita otya ali eri yatusinzize okujja tukulabe muwala wange gwa muzaalo owo ate ono ye gye tugenda ogenda okuwa birthday oyo amwa surprise kubanga ayamba ye nnyo yamuyamba nnyo yasinga muyamba muti kati oba mbeera mulwadde ayamba nyingi baana school fees bwatyo ayamba nyingi nnyo si yamuyambako mwerera abaana oli mulwadde nakuwa ku ddagala we
Kubanga ya aweleza chi. Sente erita sobola aliwala. Na ye kati aweleza koyo. Oba talina. Ayamba kula chi. Akusisaiye. Wanakoye saizu linamala na msasula. Wacho. So li mwala oba mwitani ya manyage. Achamu Grace. Acham Rose. Acham Rose. Okay. Acham Rose akolera akolera mu nsi ki eyo? Akolera no Saudi. Saudi Arabia. Ali mu kiyumba house girl, house manager Kadaama. So embuzi eri side wa. Waliyo kina kye embuzi naki? Mbuzi yonka. Mbuzi yonka. Ya? Ajay. Waruwa kuyoko wano ku simu. Na naye tugenda katusoke tumalirize wano katumalirize tumulabye so tugende wali embuzi tuke tujifune ono yani abadde akuba mwala ono nyi Rose tugende ndoze wali embuzi tujichime weli si wala okuba kati wano si wala kati ategwe je tugendo jitwala naye si wala kirinyaro dawo kali ndoza tutule muno mmotoka jita saidi eno kubanga twazene keki nyo tujine lisaidi lijangu saidi eno jaji jangu ite saidi wano kanjongeze ko ne mabega wane ntebe otule bulungi otelele aha ogenda kujjo tulire wano tulira saidi wano what then tuberenga tetwe yongera yo tugende tuchime embuzi tujitekemo wano then tugende tutuke wali oli mukutuguta nti ko tuli ako sinzira kubera nga atewo tulaba otota bulido munnaffe yo najo sinzira kubera tengo tulaba de tuze surprising amuntu tuli mu kibuga Jinja oje baita kasminji je tulieno wansi so tugende eri wansi okulaba tenga tugende ku surprising amunnaffe mwami Roger azure bintu je byakoledde Kadaama ono eri mama we family ye na balala bonna kale mogeto yinga ko nga tutuuka ewali embuzi ne cake tugende tugambe happy birthday eri omuntu mzee sonko Muhammad ngobera nga toyongera emmaso Mayera Angel ali mabega wa kamera okay. So to simbu date we neja jawale mabega kao waneno webati left so je baita kasiminje eri wano bane tuli mu kibuga Jinja abali emwizo banga oyina joli eyo ngoli mu kibuga Kampala oli bweru wa gwanga oyizo banga ero li mu Jinja muno munyini nga musinzira okubera atengo tulaba so oja bando zange ebitundu bino bitegera obango bimanyisa yigeno weshitegede bulungi nyo. So tugenda maso kubate nga tuyongera yo. Tugenda kuchima embuzi. Jaji embuzi nkazi nsajia. Embuzi nkazi ino kubange zaala abaana. Tuina ne keki emabega kao. Then tugende wa mukuru Rogers. Ati tuberenga mukuru Rogers ono nga tumu surprisinga. Olunaku olwaleero. Nao waliyo yunzu kwa galo kuchikola. Fetuba hayeno. Mwembango yogede nange. Omuwala. Wewali embuzi. Kasana kubasa wewe. Antu wali tunawuliziganyiza ku simu. Katulinde ne moto kenene ya maloyi tawute tukona. Tubera atenga tweyongera yo. Mbadde mbagamba nti nawo wali eyo nzo kwagala kino okukikola. No problem. If you are following us, osolo kungamba genda ko wano. In fact, bantu bangi muli eweru w'eggwanga ne mwetaaga abantu abali eno. Tubatuukire ko side eno. Obunge eno babutunda mmeka mukadde? Mitwalo bbiri first class. Mitwalo ebiri. Hey, nga kabei. Mbaye metu baka nzo banga umukasa. Wanu salembu sazi? Walu wa kutola baga hindi yao, ne mbuzi yao. Ewa. Masu. Mwala uya hindi. Zeno uzanze mwalaba. Yali kulaba. Oya yeri. Okupasa wa meka? Sama kati. Kubana wate wali na uwa parking au. Katui. Tumadeli na atukuba ona. Katui na kuda wawo tumalizo teka mwembuzi. Tugenda kukiri ya mkiri zenu wefti. Kati omwala ndoza abisaza jie. Kati umilize koko wanene motoka. Kale kati sumaru fune mbuzi ya peba nange wanene. Atu kumaritu ya yongere. Nzo songo Muhammad.
Kale, amazima gaka wanayo lunaku walero kawefwe wafuwa kusurprising omuntu yandibanga gude butaka. Tuwazo surprising omuami Rajabu asangibwa saidi zeno Jinja. Na yetu genzo kutuka mchifo ngatebaku asaganyiza bulungi Rajabu kulaba anti abao. Remember surprise, toga mamutu tingenda kuja kwa surprise, alabira ongotuse. Tuzene mbuzi, tuzene keki Rajabu, tumunonyiza buze. Ya Rajabu Rogers. Rajabu, tunonyeza Rajabu, abuze, dahiri badelinya walitani. Tumunonyezo omukulu atubuze, nelinya ndiera bide. Kati watu igontu, tutukenda kuata keki nembuzi, tubiwe omukadde, mama uomu wala, ya tusindu so kujia okumu surprisinga. Tuli wano, Jinja, walo wanechundu chetulimu, chetuzeko, walo ba makanika, mukulu wane wakakarabize milimuje. Nga ugena masu kubango laba mbifana, inaya mazimagaka awa atubuze, so, ye time tuchusa kudde Kampala ne tugenze mukubira kasimu nga yagenze mukuzika kitegede bulungi nyo kale nze Sonko Muhammad.
Mwine Uganda, tukwa nilizo kufaibweru, iranga tulibete ftefu okutambuza. Tino manjirivu mkufuga, atena kumiwendo, eji sunny day. Katino, gweitezo kupikinga kuchisawi, okutuse wake uo, tuwe yune. Atena nawe, ateka teko gende weru, tuwe kwate, tukutambuze, okuvira dale waka, paka kuchisawi. Katino mwana tu, tudamu kumenyika na migugu, ngeentambula weri, tukubire kusimu, noti msambu noti, nkaga mumusa. Msambu, chenda munya, lusambu abiri mumwenda, oba, noti msambu munana, abiri mumwenda, atano mobili, chikumi atano mutano.